Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 weyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 weyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs
as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Musibya mutyano banafa abatulaba eddakiika ziri mukaaga zezakayita ku ssaawa emu yakawungezi k'olunaku luno olwaleero lunaku lwa Monday yes era nga ennaku z'omwezi ziri 12 omwezi tukyali mu gwakuna omwaka 2021 mbabuuzaako ena gye musizidde okubanga mutulaba era nga amannya nze Omumbejja Luwedde Lilian era tugenda kuba tutambulira ddala mpaka ssaawa 3 ez'ekiro ky'olunaku luno olwaleero nyongera okujjukiza nti puroguramu eno ebeerawo olunaku luba lwa Monday n'olunaku olwokutaano ssaawa ebeeremu yakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro nange kennyini Kamakogero Omumbejja Luwedde Lilian era nga mu studios tubaamu n'abagenyi ab'enjawulo tuba tugayagaya mu nsonga ez'enjawulo twogera ku nsonga ez'ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda twogera ku nsonga ez'abavubuka twogera ku nsonga za advocacy budgeting byonna tubyogerako social economic byonna tubyogerako mu show eno twogera ku current affairs oba ebiba bigenda mu maaso mu ggwanga Uganda era nga byonna wano ku Voltage tugamba nti wetuli okuba nga tukuweereza ate era n'okuba nga tusomesa eggwanga Uganda okutwalizaamu so mbaniriza abalabi baffe abalabira mu ggwanga Uganda abalabira ebweru wa Uganda bamikwano mbabuuzaako mwebale nnyo mwebali ddala omulimu gwemukola nno mulimu gwa maanyi era mulimu gwa ttendo tusiima bwongerwa mwebale nnyo temujjanga okwo era abateekamu data wamwe mwebale nnyo mwebalire ddala internet nga bwe mugiraba ebuukabuukamu wano nawayi naye ffe wetuli okuba nga tubaweereza wetuli okuba nga ate tubaweerereza ddala mu ngeri emu oba endala so mwe ababeerako ne musigalirako ddala nga internet ebuuse wano nawali oluusi mu complaininga naye tugezaako nnyo okulaba nti tubaweereza naye nga bw'oba nga omisize show eno olwa internet ku YouTube channel yaffe The Alternative Uganda ojja kuba nga ate show eno ogiraba bulungi nnyo nnyini ddala nyongera kujjukiza nti The Alternative Uganda ku Facebook erinnya lyetukozesa so bw'obanga olina ekibuuzo kyoyagala okwebuuza agenda ku Facebook page yaffe search engine tekamu The Alternative Uganda likinga page yaffe ate era onyige n'akadaako aka notifications nti buli bwe tubeera live ofuna notification ekugamba nti tuli live nosobola okuba nga omanya omugenyi gwe tulina mu studio n'ensonga ki ze tubeera twogerako naye nga mbaniriza nnyo bamikwano The Alternative Uganda still ku YouTube subscribing ku page yaffe obeere ng'olaba shows zonna ze wamisinga olwa network ate era still The Alternative Uganda ku Twitter lyerinnya lyetukozesa so gwe wenawena ayagala okutufolowinga ajja emikutu kwosobola okubeera nga ate oyita ennyongera n'okujjukiza mukwano gwange gwe bw'obanga oli munnamateeka bw'obanga oyagala kumanya ku nsonga za constitution oyagala kumanya nsonga za public law oyagala kumanya ku nsonga za government mukwano gwange kwanjulira akatabo kayitibwa Evolution of Constitutional Law, Public Law and Government era nga kawandiikibwa retired justice yes Professor George Wilson Kanyehamba ye yawandiika akatabo kano ate ng'era yakalonchinga omwezi oguwedde ennaku z'obwezi ali 26 wali ku Imperial era nga The Alternative Digital ffe twali abategesi b'omukolo so akatabo kano nno kamitwalo 10 gyokka so wonna wooli akatabo ako twakusanza osobola okuba nga ate obookinga ng'oyita ku namba y'essimu eri 07029076 07029076 enamba gy'osobola okubeera nga ate oyitako nobeera nga obookinga akatabo nobeera nga mukwano gwange wonna wooli ate nga tukakutuusa kukagenda ku mitwalo 10 gyokka ku mulundi guli kaali ka mitwalo 2 lwa nsonga kwaliko ticket naye essaawa zino kali ku mitwalo 10 gyokka so weefunire kopi yo nga obudde bukyali oleme kubeera nga ate osuwa naye nga olunaku luno olwaleero tugenda kuba tutunuulira nsonga ki tugenda kuba tutunulira ku nsonga ez'amafuta jjukira Uganda yasayiniza omukago wamu n'eggwanga lya Tanzania yes nga bagenda kuba nga bakola pipeline yes egenda okuba nga itambuza amafuta okuva e Hoima okutuuka ku Tanga
support mu ggwanga erya Tanzania. Yes, betugenda kubanga tutunuulira omukago guno gwasayiningiddwa aba presidents abamawanga gano gombi, president w'eggwanga lya Uganda awamu ne president w'eggwanga erya Tanzania. Yes, yajja mu ggwanga Uganda, so omukago guno gwasayiningiddwa olunaku olwajja. Tugenda kuba tubitunuulira tulabire ddala ensonga ya pipeline eno oba ensonga y'amafuta wakati w'eggwanga Uganda ne wakati w'eggwanga erya Tanzania. Is it a blessing or it's a curse? Because tukirabyeko mawanga ag'enjawulo nga amafuta gafuuse ensonga tulabye mu Nigeria ensonga z'amafuta tenga ne mu ggwanga erya Libya ensonga y'emu y'amafuta. So tugenda kuba tubitunuulira olunaku luno olwaleero. So gwe alina ekibuuzo kyonna ku nsonga y'amafuta, amukwano njogera okujjukiriza tegera ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda, ateekamu ekibuuzo ky'obuuza ku nsonga ez'amafuta. Tugenda kubanga ate nkisoma era ogenda kubanga oddibwamu bulungi nnyo nnyini ddala mu nsonga era eno yennyini Abannayuganda beebuuza nti tunaaganyulwamu given the fact nti eggwanga lya Tanzania yalina portion esinga ya pipeline eno. Yes, Abannayuganda tunaaganyulwamu nga bwe tubadde tusuubira okuganyulwamu mu nsonga eno. Yes, abena tugenda kuba tubyogerako olunaku luno olwaleero. Ate ng'era mu nsonga endala tugenda kuba tutunuulira ensonga y'aba civilians okubanga bateekebwa mu court martial era nga gye bawozesebwa emisango. FDC yavuddeyo ne condemning ekikolwa kino era nga bo bagamba nti bano ba political prisoners tebalina kubeera nga ate batwalibwa mu court martial, balina okuba nga batwalibwa mu kooti eza bulijjo ezitwalibwamu abantu, baleke okubawozesanga mu kooti z'amagye era batwalibwe nga mu kooti zino eza bulijjo kubanga bantu ba bulijjo so si bannamagye. Byonna tugenda kuba tubitunulira olunaku luno olwaleero awamu n'ensonga y'omwami Luther Ferdinand. Yes, eyakwatibwa olw'okusangibwa nga kuba ekibumbe kya President Museveni mu kibuga Kampala wakati olunaku lwaleero yalabiseko mu kooti y'amagye Makindye. Yes, nga bamuvunaana omusango gw'okuba ekibumbe kya Museveni. So alabiseko mu kooti olunaku luno olwaleero naye ng'era naye ali mu kooti y'amagye ate nga muntu wa bulijjo. Tugenda kuba tubitunulira olunaku luno olwaleero. Still ensonga endala gye tugenda okubanga tutunuulira ensonga y'aba NRM political losers abasabye obuwumbi 22 n'ekitundu. Yes, abasabye obuwumbi 22 n'ekitundu. Omutemwa guno mungi nnyo era twebuuza nti bukinaba nti ba political losers mu kibuga Kampala mukamoka be basabye obuwumbi 22 olwo ate aba districts endala oba ab'ebitundu ebirala bo nabo banavaayo okusaba ssente kinaafuuka kitya. So tugenda kuba tubitunulira olunaku luno olwaleero naye nga mbaaniriza nnyo nnyini ddala. The Voltage ye program gy'olaba era nga tutambulira ddala paka ssaawa 3 ezitiro twogera nsonga ku ensonga yonna nga bweri zonna bwe tuzoogerako mu show eno era nga mbaaniriza bamikwano abalaba mwena era yonna gye mulabira bamikwano mwebale nnyo mwebale ddala naye nga ebibuuzo mu biteeke ebyo tujja kubanga ate tubisoma. So ne mu ssaawa yaffe ey'okubiri tugenda kubanga ate mugenda kubanga ate musobola okubeera nga mukuba amasimu mu studios okubaako ebibuuzo bye mubuuza naye nga mu kaseera kano kansooke mpumulemu katono nnyo nnyini ddala ngenda kubanga ate nkomawo. The Voltage ye program gy'olaba manyaze Omumbejja Luwedde katake tumulemu kati nnyo tovaawo tukomawo. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go.
get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Akurikira yenye dala mukumula mukwenda chikaziri 17 ze zakayita ku ssaawa emu yakawungezi kolina kuno right kyagenda maaso the voltage program gyokyalaba era nga bwowulira akakengere kano nga kakuba ng'omanya nti ffe tusimbudde amanyaze omumbejja Luwedde Lilian era nga mu studios nyinamu mwami Kyago Bakatongole Robert awamu ne mukyala Elizabeth Ndera onondo mupya ku show eno so agenda kubanga abuuza ku batulaba ababuulire amannya ge na biki byakola na yaani mu butongole ano luvannyuma ate tugende mu maaso okusansa okulaba nnyamu. Amanya Zandera Elizabeth, Female Youth Councillor Makindye Division, nga ndi sales manager mu Chewing Gum PK Enyabu. Tusanyusa okulaba. Neyanziza. Akalulu kaali katya? Akalulu tekaali kabi because mobilization already twagikola nga byetukola oba abalonzi abalina otulonda baali batukkiririzaamu so tekaali kabi era twakamayiza bulungi. Bwe bulungi eri mu kibiina kya NRM wasobola otya okuwangula? NRM buweereza buli kibiina nti people power NRM fena kyetuyayaanira is obuweereza bw'obuweereza ki abantu so tekiri nnyo ku kibiina naye kiri kikyogenda obuweereza because omuyaga NUP yayera abantu bangi nnyo aba NRM abali mu Kampala district Wakiso so yensonga lwaki mbadde neebuuza nti wasobola otya okubanga oyitamu n'osobola okusurvivinga omuyaga ogwo gwali gutwala kumpi buli kimu. kye nali nguza abantu kyali kitondeka kiki kyogenda okukolera abantu kyekisookera ddala n'omanya nti obuweereza bwogenda okuweereza gye bantu kye bagenda okukulondera so enguza gye nabaguza mu manifesto yange yeyampeesa obuwagizi obwo bwonna nosobola okubeera nga ate mpangula yadde nga twalina omuyaga gwa NUP naye nga gwali gunyeenya bantu batali bakozi nti kiki kyoguzizza omuntu nti kino oba kiri so kyotegeeza ne bannawo aba NRM abaluzi nga kyotegeeza nti tebaali bakozi bakozi naye nga kikyoguza as in manifesto yo na favor yo mu bantu yes weewaawo tusanyusa okulaba mwami Kyago bamuuza ku batulaba abatulaba mwenna tubanyiriza nnyo olunaku lwa Mande bali kuyita mu Uganda ya weekend era bintu bingi ebikoleddwa mu ggwanga Kyago Robert Katongole erinnya lyange mutuule bulungi mulabe program muzilikinge abatulaba ku voltage eno yo program yajja kuzibula abantu maaso
okutuusa abannayuganda balimanya nti ensonga esobola okubatuukako ng'ate era ntuufu ddala. Mwebale nnyo, mwebale ddala okuteekako datawo nga musobola otulaba buli kaseera nga tubeera ffenna. Nange nkubiridde n'entuuka wano nagamba yadde mbadde siriwo naye ndina okuweereza abantu baffe. Mwebale nnyo abatesitesi ba programu Alternative Uganda, mwebale nnyo. Ensi ebaagala. Yes. Twesiimira ddala. Weekend etambudde etera mawulire kigolabye mu weekend. Weekend tebadde mbi side endala. Weekend eno tubaddemu n'okulaba MP waffe tugenda netuddamu netubalabako ekyangwawo gye bali. President waffe omulungi yasayininga eddiini ey'amafuta ne munne wa Tanzania. Endagaano eyaliwo Magufuli yaleka nga balina okusayininga ne President Museveni. Kyaddaaki yasayingiddwa olunaku lw'eggulo era ne President n'agamba bonna abali okuva e Hoima okutuukira ddala pipe wegenda okuyita abantu bonna baddemu bakole review babasasule kubanga nawuliddemu abamu nga bakomplaininga nti emwanyi zaffe zaali zikuze by then bazivaluinga nga zikyali nti twakazisimba kati zibadde zikuze nga tebanatusasula. Naye President ekyomukisa omulungi yagambye baddemu bakole review balaba abantu abo abagenda okukosebwa. Yes, okusinziira ku buli kimu buli omu kyalinako kati buno obudde ku ttaka eryo kyebagenda okusasula. Era gavumenti eredde okulindirira abo bonna abagenda okukosebwa ne pipeline wegenda okuyita ey'amafuta okuva wano okutuuka e Tanzania. Bo tebagenda kuganyulwamu mu nteekateeka eno okugeza tulina indirect and direct. Kubanga ogamba okuganyulwamu buli munnayuganda wali agenda kuganyulwamu, but we look at that direct purpose of something. Now nze wemba ndi wano ng'ekkubo ligenda kumpitamu mu kizimbe kyange nempaayo ekizimbe obazimbeko naye nga ekizimbe kyekimenyeddwa, kitegeeza mbadde ndi mu kizimbe mwenfuna ssente buli kaseera ez'abapangisa, naye ngenda kufuna oluguudo lugenda kumpeereza indirect kuba lugenda kuweereza buli omu waali. So lerafu kyenkola wemba mpaddeyo ekizimbe kyange ne bakimenya, indirectly benefitinga mukuli bagenda oteekawo, directly bansasule nve mu ttaka lyange lye mbadde ndiko ownership ngende nfune awalala ngende mu kitundu ekirala. Yes. Kitegeeza ne bano bonna abaganyulwa mu government programs zonna zibagenda okuteekawo nga zivudde either mu sente zivudde mu mafuta, nze wenaabeera babazimbyemu luguudo, babazimbyemu masomero, babazimbyemu malwaliro, buli omu agenda aganyulwamu. So n'abo abali ku makubo bonna abali mu direct way eya pipelines wezigenda okuyita bagenda kuganyulwamu, but indirectly, not direct nti nze nvudde eno amafuta gano kubanga bwemba nina ettaka lyange siri nendi waayo nemba nga nze nateekamu sente okugula ettaka eryo nenzimbako ekizimbe nfunamu that ownership of that land yenina ne land title yenina kyekyange. Now bwe gavumenti bwoba oyagala okwesa awantu wange nsasula nzeewo oteekewo kyoyagala ekigenda oganyulwa buli omu. So kyekyo buli omu agenda aganyulwamu. Yes, buli omu agenda aganyulwamu. So nze ngenda kubira bannayuganda omulanga baleme kusimbira ku buli ekintu ekigenda okuganyulwamu a wide spectrum of people. Buli munnayuganda waali ng'agenda aganyulwa mu kintu ekigenda okukolebwa mu mafuta okukulaakulanya eggwanga lyaffe. By the way, eggwanga lyaffe likutte bulungi ensonga z'amafuta kubanga lajjako ne President ng'agamba nti bagenda okutandika osima ku crude in 2025. Agende Tanzania, endagaano wegamba bagende Tanzania bamale okola refineries, bakomyewo gas nga ayita mu pipes endala, gas ngadda mu Uganda. Kitege naye Kenya omukisa guno gwabayitamu nga ate bo ffe twasooka Kenya okuzuula amafuta naye Kenya amafuta gaali bagasima dda, naye kati weebuuza kati bafunyemu ki? Kubanga
era naga Uganda gazuulibwa dde omwaka gwali gwa 2006 ebbanga ligamaze ddene twabasooka ogazuula nti Uganda erina amafuta Kenya ye yasembayo ogazuula mu 2009 naye batandika dde ogasima da naye bw'otunulira right now buli omu ali mu complaininga where is our fuel going nabo bwennyini tebamanyi still ne bannayuganda era badde beebuuza ebibuuzo ebyo nti amafuta agazuulibwa gatuuse wansonga naye kati okujjako ng'omuntu abeera tagoberera president yabagamba amafuta tusooka kwetegereza bulungi ngeri gye tugenda ogakolamu buli munnayuganda asobole okugaganyulwamu nga tugazimbamu amalwaliro tugazimbamu enguudo tugazimbamu amasomero bintu bingi ebigenda okukolebwa nga amafuta agasanisa ogakola ki ogasima kati buli omu abadde oyo yenna abadde yeebuuza amafuta gaffe gali kuki nga bannayuganda bakitegedde eggulu nti amafuta tubadde tunagasima olw'ensonga nti tetulina refinery ate twagala tulina amafuta nga galiro nga bolaba Kenya bwe badde ekola Kenya etuuza amafuta nga galiro kati ebirombo byonna ebyamafuta e Kenya bikano era beebuuza what have we benefited from our fuel cause babadde batunda ku road tebalina kye balina right now kubanga bapakuka ne bayingira mu kintu kye batamanyi ne baguza abasajja amafuta nga gali kulu tebanabagafumba kati ffe tugamba e Uganda President Museveni kyakoze kye kisinga obulungi n'akwatiriramu alabe baani basobola okukolagana kuba yabuuza n'agamba nasooka neŋŋamba bannayuganda bantadde ku nninga nsima amafuta gano ngatunde nga mabisi nga kola abakenya bwe badde ekola naye who will be the direct beneficiary and who benefit more if nga simye nengatunda nga galiro n'agamba no kankanindemu awo kansooke kubuuza ekibuuzo ku pipeline eno egenda okukolebwa fega Uganda are we direct beneficiaries or we are indirect beneficiaries? Ugandans we are direct beneficiaries of this fuel kubanga singa bagasima ne bagateeka mu trailer ne bagatwala e Russia oba ne bagatwala Israeli nga gagenze eyo kitegeeza for us we are not going to benefit naye amafuta agagenze mu pipe deal y'abantu aba Uganda and Kenya kitegeeza fembi Uganda and Tanzania kitegeeza fembi we are benefiting directly nti esente zigenda okuva amafuta ogenda kumanya nti basimye tandi weziti era tandi zagenze weziti era twafunye gaasi eyenkana bwati abannayuganda mutandikiraawo singa kigambibwa nti amafuta bagatisse bitrera okuva ehoima okuva ebuliisa gye gali ne babiteeka mu trera ne bigenda nga amafuta galiro kitegeeza abo banyini trera gye gagenze okukolebwa tetumanyi how much agagenze beba abagenda okufunamu residues eziva ku mafuta gas ava mu mafuta amafuta gennyini way of purification kati ffe wantu genda kulaba buli mutendera bagapurifyize batya kiki ekivuddeko tufunye metric tons meka tufunyemu liters meka tufunye gasi yenkanabwa bannayuganda bafuniddemu wa mu kino ekiriwo kati kyetugenda otunulira buli omu abeere nga aliso vigilant aliso observant nti mubutuufu kyebateekawo kyetwazuula ekyobugagga kyaffe ekyensibe ekiri mu ggwanga lyaffe munnayuganda kibenefitinzeemu through okukola enguudo through okuzimba amalwaliro through okuzimba amasomero agali ku mutindo buli kimu ffe tubeereno nga tugamba mu malwaliro temuli ddagala because tetugendayo enguudo zirimu ebinyo of course mulimu ebintu ebimu nga bunafu bwaffe kubanga tetulondoola naye nga singa tuteekawo amaanyi tugamba tulondoole ekikolebwa gavumenti osanga oba oliawo ebintu ebimu we can mitigate the loopholes ezireetebwa bano banakigwanyiza abamu abajja yes naye ireko okuva omukyala Elizabeth ku nsonga ey'omukago guno wakati wa Uganda n'eggwanga erya Tanzania wamukulaba okuko do you see it as a blessing or it's a curse? It's a blessing to Uganda. How? And kubanga
enkulaakulana wetandikira bwe tuba nga tukozesa our natural resources okuba nti naffe tu exportinga oba tuguza ensi endala naffe nga Uganda tuba tukola ki tuba tufunamu because those are the resources tulina okukozesa ffe nga ffe okuganyulwamu mu ekyo ekintu ku nsonga y'amafuta eno ku nsonga yes amafuta wakati w'eggwanga lya Uganda n'eggwanga lya Tanzania agreement gye basayinize mu kulaba kuko bwe tuba tutunuulidde amafuta at large is it a blessing for Uganda or is it a curse? It would have been a curse if there is no agreement between someone who has better knowledge over something that's going to happen, but being that we're dealing naye alinako knowledge ku kintu kyetugendamu, it is a blessing. And more so okuva bwe twazula amafuta buli omu abadde agamba amafuta gaffe gagendawo, amafuta gaffe tegakyaliwo, amafuta gaffe bagatwala dda, n'otamanya nti amafuta gyegali kati buno obudde osobola okumanyira ddala nti amafuta gyegali, kubanga tosobola kuleeta nsi namba ne mugenda mu agreement ne mukkiriziganya ntusayininge agreement amafuta gano tugenda kola ki tugenda gasima ate n'ogamba it's a curse for now. No, it's a blessing because Ugandans are going to benefit in this. We are going to benefit. Era eggwanga lyaffe ligenda kulaakulana, libadde likulaakulana through other avenues okugamba nti tusolo z'omusolo through revenue, tax collection, sente ziva mu bantu abazimbye wano amakolero ne tubajjako omusolo, sente ziva mu bantu abagula ebyamaguzi byaffe, emwanyi, ebikajjo, cotton yalingawo right now kati aliwo na small scale, byonna nga tufunako omusolo. Lwaki emwanyi tezibeera nkokasi mu ggwanga? Why? Kati Munnayuganda aliye ng'abadde yes, kati bwe tuba tuzuddeko ekisobola okutwongerezaako ku our revenue, eggwanga lyaffe okweyongera okulaakulana, is it a curse? So that's a blessing. Eggwanga lyaffe ligenda kweyongera okulaakulana kubanga tufunye ekisobola otwongererako ddala ku nsawo ey'eggwanga, tuleme okutakisinga buli omu n'omuntu niwaba nga alina akaduuka ke nga mufuka ayitandikiddewo ka bizinesi ke oleme okumutakisiga because odonoonya ggwanga lyo bw'olijja mu ddubi olituuse ku level eya development. Bwetuba tutunuulidde waliwo amawanga agatusookayo bwekituuka ku nsonga z'amafuta. Mulimu amawanga nga Nigeria, amawanga nga Libya, amawanga nga Nigeria. Tugeza okulaba nga entalo nnyingi nnyo eziva ku nsonga eno ennyingi ey'amafuta. Lowooza Uganda tunasobola okusurviving entalo zino given the fact nti kati tukolagana eggwanga lya Uganda awamu n'eggwanga lya Tanzania. Because kusademu katini because otunidde eggwanga erya Nigeria entalo ziri munda mu ggwanga teziri nti oba balwanagana na ggwanga bwentyo naye ziri munda mu ggwanga ku nsonga y'amafuta yennyini. Entalo ziri mu ggwanga erya Libya. Let me concentrate on Libya. Libya yalina amafuta mangi nnyo ate nga Kano Mama Gaddafi ng'amanyi engeri gy'akulaakulanyamu eggwanga lye, entalo ekyazireeta Gaddafi yagamba njagala Africa yegatte tube nga tukozesa sente emu olw'amafuta ge yalina nga buli omu alowooza ge gamwinira okugamba nti afuge Africa era ng'agamba tuggyewo dola tube nga tukozesa sente ezaffe nga Africa. Obuzibu bwe bwava America negamba olw'okuba alina amafuta kyova olaba ali mu kwagala kutulwanisa bajjawo ne dollars ne bamuyingira musajja wattu era right now obabuuza refineries zaabo bazikola zirimu kibayinza obutakigamba bazikubakomu kubanga bali bo baabala nti bwe tugenda mu Libya ne tuba amafuta gaabwe ne tuba oil ensi tugenda gyavuwaza bwe tugenda ensi zonna z'olabye
nga ekigendererwa kyali kyakwavuwaza ensi eyo nga bagenderedde nga beerimbise mu kuteekawo olutalo naye nga ekyamazima kyali nti bagenderera kubba mafuta ensi z'abazungu bagenda kubba amafuta agali mu nsi ezo zolaba zomenye wansi awo nga Libya for example. Kati ffe wano ewaffe tugamba pillars enya o ideology enya President Museveni zajja nazo nga ajja mu bukulembeze. NRM ideology yagamba twagala patriotism omwoyo gwa ggwanga, pan-africanism mubenga mwagala ensi yabwe ng'Abanaafrika mwegatte nga tewali kwawula. Bw'ogamba nti patriotism mulina okumanya nti toyawula nti ono Muganda, ono Musoga, ono Mugwere, ono Mugisu, naye beera n'okwagala munno nga mumanyi nti muli Bannayuganda mwenna. Tulabika abantu abalya ssente eziweebwayo okukola emirimu egy'enjawulo tugabayita okuba tebalina mwoyo gwa ggwanga. Tuyinza okibateekako kubanga niyo mubanga muli balongo muyinza obutabeera na nkola ya mirimu ng'efaanagana. Niyo mbanga muli balongo abazadde bammwe nga bamanyi bulungi gwe waswa ono ye kato baggo babiri oliye na kato enkola ey'ebintu ekyuka nemba mu class temusobola kufuna marks ezimu. So omwoyo gw'eggwanga President Museveni gwe yajja nagwo n'aguteeka mu Bannayuganda mulimu elements era ez'abo abagamba nedda kino twali tetunakikkiriza ne basigalayo ku nkola y'amiini be bubolaba kati nga baagala kusuula President Museveni waba akola ebintu bye. President Museveni waba akutaddeyo nti gwe Minister for Water n'agamba nti Minister for Water omulimu gukukola ki? Kuwa bantu mazzi naye kulondoola kukakasa nti abantu balina amazzi kulondoola amazzi for example amazzi ge bafuna gali gatya era bagasasula batya ogabanga ge bagasasula muntu ki afunye amazzi ki? President Museveni yatuuka n'ekisa n'agamba njagala kumanya buli district weri balina tapped water. Now mulimu bano ababbi yenga omulimu gwe gwakwagala kubba ggwanga kunyaggulula kutwala buli kirimu ekirimu mu ggwanga lino ne mubeeramu abo mwatu abaagala okuleeta nga wabagamba mu Uganda muno tulinamu enkola nti nze nasoma ekintu ekisobola okunzikiriza okubeera awantu no you apply nofuna oba abali mu political positions tebakuyisizaawo abali mu political positions gwe nga yo politician osaana kubeera olaba nga abantu bakukkirizaamu then president waganda nagamba ono ansuubira abantu bamulaba he can be a good man to deliver. Therefore asobola okudelivaringa basing on that. Kati bano bonna abatuuka mu bifo nga it's not on merit. Maybe otulera ogamba nti tusooke tudde ekyokola bagenda mu parliament bavetting akakiiko ka parliament akavetinga bwetulabantu bwe baganda ne bagamba no ffe tukutaddewo president amaze okwapointinga naye akakiiko ka parliament akavetinga ne kakuganda ogamba nedda you are not fit to be in that position. So naabo nga babalabyemu so tulina obukiiko obw'enjawulo obufeetinga abantu be batadde mu bitundu ebyenjawulo naye wetuba tuzeewali pillars zaffe nnya ezaleeta President Museveni okulwanira nga ffe tulabanga ekimu akituukiriza bulungi democracy out of 4 democracy buli omu kati alaba nga waliwo eddembe mu ggwanga unless nga gwomaze okuza omusango otandikira ogamba nti ate bannaaye nkole ntya ngolwa akateeko kakutte kati gwe omanyi nti okwata abakazi abakazi abawala b'abana n'ogenda n'obatta kati gwe nga naawe oweza nti mugante mwegante muli democracy nga gwe omulimu gwokwata abakazi n'ogenda n'obookya n'obateeka mu keesi n'obasula ku makubo oba omulimu gwagenda kubba olukwata olajjaga gavumenti nga ffe tugamba pira esooka ya democracy yamala okubugaana kati president yagivaako
kubanga eddembe buli omu alirina eryokweyogerera eryobwebange ne patriotism bayiwa bannayuganda bali patriotic unless a few element of people wogamba nti ono nono balabika baagala okuza eggwanga emabega through emivuyo gye baleeta kati he has embarked on pan-africanism. Africa yegatte we do oba twogera lulimi lumu nga Africa kubanga mwalimu Julius Nyerere yakirekawo nga agamba nti Africa yonna erina okubeera nga bwolaba Europe babeera gwe niwoba ovudde eno ng'ogenze mu Europe otuuka eri ng'olulimi lwabwe okolaki lweyogera bufe wano Uganda tetumanyina nnimi oba tulina nnimi mmeka wogenda mu Tanzania obalimu nnimi mmeka you get so therefore ffe tugamba nti ng'eggwanga president yakutambuzaako tubulayo emu gye twagala tulabe kasita Africa emale okubeera united kubanga kati kyali mu kulwanirira eggwanga lyaffe tujja kuba tutambuza bulungi nga tukozesa ddoboozi limu. Mukyala Elizabeth mu kulaba okukuba tuba tutunuulidde ensonga eno ey'amafuta tunaasobola okubeera nga tubuuka emivuyo gino gye tulabeko mu mawanga ag'enjawulo nga ffe nga Uganda because ffe kino kye tuyingiramu kipya tutandika butandisi. Tusobolera ddala okubuuka gino emivuyo olw'ensonga nti byonna ebize bikolebwa mu mawanga agasinga tuzze tubiraba challenges zonna nti tuyigira mu neighborhood ebihappenings eri tuyinza obbyavoidinga okuba nti already twabirabako ate nga bihappeninga ne bidestroying eggwanga lyonna so tusobolera ddala okukozesa okuborrowinga ebyomu ggwanga liri eddala ne tuba nti challenges ezaffe tukolaki tetugwa mu nsobi zeze. Mu kulaba okukoloza East Africa enasobola okubenefitinga mu pipeline eno East Africa yonna okutwaliza wamu East Africa yonna okutwaliza wamu egenda kubenefitinga mu kintu kino kuba kino ekintu kyaffe so bwe tuba tubadde tujja amafuta mu nsi ziri endala okuzireeta mu nsi zaffe kati kino kizze nga ffe abakola ki ffe tuwabali so kiba kituyamba naffe nga bannansi ne East Africa at large. Olowooza ebbeeyi y'amafuta enaasobola okukka okuba nti amafuta kati gagenda kuba gasimibwa wano? Ekituufu kiri nti kinaasinziira ku mbeera eneeba eriwo akaseera ako kuba tulina amasannyalaze right naye olengera nti olumu gaba high olumu ate ne bagakendeeza kubanga tuwaako ku mawanga amalala gatwetoolodde so kinaasinziira bwe tunaaba tutuuseewo awo tujja kulaba ki ekinaaba kigenda mu maaso either cost of okurestructinga gano amafuta ejja kubeera high oba enaabeera low tujja kutandikirawo tumanye. Mami Kyaguba olowooza East Africa eneeganyulwa etya mu nteekateeka eno ya pipeline eno egenda okukolebwa? East Africa ffe tutandikira Uganda tugende e Tanzania kubanga twasayininga East African community kubanga we are member in the East African community. What we are looking at to create a larger market for everything. Kubanga wetunabeera n'amafuta wane Uganda ewaffe nga tugasima naye ng'ate mangi gatuyitirirako nga tetulina tugatunda tuyinza okufuna obuzibu so kiyinza okulemerera ffe kyetulinda tugamba wetuma kusima amafuta gaffe ne tuba nga tulina tugatunda is the better nga galina akatale. Yes kubanga tutulira kale East Africa all presidents bakkiriziganya it was the best way okufuna market mu bintu ebimu so amafuta gaffe gagenda funa market because of the East African community. Twalabako ECOWAS aba Western aba West Africa nabo nga batwe bali batekawo ogundi omukago gwabwe ogubagatta nga nabo bali balina UNESCO kwegamba ebintu bingi nnyo ebisobola okugatta naye nga papasi yabyo is to get market. So amafuta agaffe tugenda funa market through the East African integration. We tumaliriza ekyo nga tumaze ofuna akatale
kitegeeza eggwanga lyaffe ligenda kufuna enkulaakulana y'amaanyi. Kino kinayambako ku bbeeyi y'amafuta eri waggulu okulaba nti ekako wansi because bwe tuba tutunuulidde amasannyalaze gava wano wefu mu Uganda naye bannayuganda bangi bakomplaininga nti amasannyalaze gano gali expensive. So kino nakyo tukitwale nti kinayambako okulaba nti ebbeeyi y'amafuta eri waggulu naye nasobola okukakkana. Ekyo nkisuubirira ddala nti amafuta gagenda kukka. Right now oyinza okubuuza omuntu n'atamanya amafuta naye bbeeyi y'amafuta lita ya 14 buno obudde kubanga gye tugajja wawanvu n'omusolo gwe bagajjako nga gayingira muno osanga omusajja avuga trailer y'amafuta n'agamba bannaye navugiddewo wiiki namba naye omusolo ne driver sente zakozesezza turnboy sente zakozesezza webeebase then n'amafuta gekozesezza okumuvinga from where to here ng'olabira ddala nga sente empitirivu ezigenda ku trailer emu bweti. Kati kino kigenda tuyamba nti tetugenda kubeera na kyakwekwasa nga bannayuganda abalina emmotoka kubanga kati emmotoka bayira kansooke nkigambe Lilian eggwanga lyaffe buli omu n'oyo atalina mulimu nga yasobola ofuna emmotoka wafuna omutwalo n'ateekamu amafuta ayagala agitambuze kyovola osanga jamu gajjudde kukuba. We are so luxurious nti buli kimu tukiteekamu luxury. Wano mu ggwanga lyaffe amafuta okubeera ku 4,000 naye ng'ate bagagula n'osanga petrol station ng'otuukawo ne bagamba tewali mafuta gaweddewo. Emmotoka yatuuka ekiseera nga yafuuka necessity naye ate oba tolina mulimu efuuka luxury naye ate oteekamu amafuta ofunayo emitwalo 2 gye wali badde oteeka mu kintu development venture ogula amafuta n'oteeka mu motoka enkeera n'ozuuka nga tolina bw'olaga naye olw'okuba ovuga emmotoka n'ogenda mu kibuga jamu n'akukwata n'okomawo. So n'olwekyo singa tuva mu that luxurious life gye tubeeramu every time without work ng'abantu balajana tetulina mirimu naye olw'okuba ofunye sente n'ogula akamotoka nsubira naffe ngaffe tuyinza okulaakulana. Barack Obama yagambako olunaku lumu n'agamba nti if you're youth and you know your worth you cannot be at a time whereby nti otambula ne bling za gold mu bulago naye nga you don't have something to do next like tomorrow. Ekyo kikulaga ki nti bavubuka bangi bali awo asobola okufuna sente n'agula essaawa ya gold olwaleero naye nga essaawa ya gold ya $5,000 n'atamanya $5,000 gyaguza essaawa eyo olwaleero ng'agyambadde bwambale so nga niwoyambala essaawa y'olukumi osobola okutambula oba 15,000 you can move ng'ate walina muntu akugamba nti wayi ng'oyambadde essaawa y'olukumi. So we live in that luxurious life notamanya what will come tomorrow notandika okaaba nti tuli baavu naye nga buli lunaku oyambala saati ya njawulo saati empya ya $6,000 mu kudduuka empale empya gy'oyambala ya $8,000 ku dduuka egyo obeera mu $14,000 essimu gy'okwata Lilian eyinza okuba ya $5,000 bakakadde simanyi n'omanya nti akakadde k'okozesa ku ssimu ovudde ku lugoye engoye zokka oyambadde $40,000 ng'oguze n'engato ya $20,000 n'ogula essimu yakakadde naye oli akubye wali bulooka akakadde ako ng'akakubyemu bulooka agenda kukozesa $25,000 akube bulooka 10,000 akozeseeko $20,000 aguleko enku kwegamba ng'olaba ng'azikozesezza enkya bulooka wanaazitunda agenda afuna obukadde 10 ogambe nti bannaye omusajja ono yakikola atya oba astagafula osobola okugulamu obubizi akabizi akamu gumu kitundu Mwami Kyaguba yes nga tetunabagenda mu kuwummula ekibuuzo ky'ombuuzizza wali nti East Africa egenda ganyulwamu etya mu mafuta gano ge tulina East Africa twagigendamu to look for market for our people. That's the main reason. Two, East Africa ffe twagala ensi yonna East Africa yonna tubeere nga security wise we are strong, democratically we are strong,
peace we are there. Even economically we are strong and politically. That's the main reason, the main purpose. So bino ebirala byonna by'omuntu okujja tuyingirira ebyo bijja kujanga luvannyuma. Awo wennyini Mwami Kyaguba wenjagala okubuuliza nti olowooza bannayuganda banaafunamu to the fullest given the fact nti Tanzania yeyina biggest portion eya pipeline eno. What do you mean by that biggest portion? Biggest population amafuta gali hoima. Naye ganatuukira ettanga gayita mu Tanzania. Tanzania etwala ekitundutundu kinene nnyo okusinga Uganda kyetwala kya pipeline. Nze kansooke mbuuze. Where is the refinery? Tanga. That the distance from ku border yaffe okugenda Tanga gy'oli mu kubala right now, that's where the best of the question is. We are not basing on the distance. We are basing amafuta gaffe bagakozeeko kubanga nze nkwadde wali scenario president ya 2015 yagamba nti nalowooza amafuta ngatunde nga gali raw without being refined nengamba nedda ngenda kola loss for my people of Uganda. Nengamba nedda, let me wait until we tunafuna that amicable understanding with my counterpart to asobola okola aina refinery enungi nga sigamuguziza naye nga tugayisiza gayi supposed okuyita gatuuke ku refinery nsobola okulondoola nti okay, we've gotten this amount of oil, we had brought this crude, so the purified oil is this. Now how kwanga deal yabo, they signed the agreement, how much do you take after this and how much do I remain after this? Of which me I did not read through their agreement. However, with time, I think the president will be able to tell the country how they reached on the agreement and what exactly they discussed. Tulabe whether Kenya or Tanzania yefunye kinene oba fofunye kinene. However, president himself remanyi amagezi gemumanyiko. He cannot do something amanyi nti muna Uganda agenda kufiba. He cannot. Muchala Elizabeth still naye posing ekibuuzo kyekimu mukulaba okuko olowooza bannayuganda banasobola okufunamu to the fullest given the fact nti 80% eya pipeline nene eri mu ggwanga erya Tanzania and the 20% ye Uganda gyeyina. Bannayuganda bagenda kufuna mu kintu kino cause yes, the largest percentage in Tanzania being that Tanzania nene. So tetusobola kukyavoidinga, tetusobola kugamba nti muneka tugabane kyenkani bebalina ensi bebalina ekinene. So naffe nga bannayuganda tugenda kuganyulwamu nnyo nga Tanzania naye bwejja okukola ki okuganyulwamu kubanga kati ffe wano nti mu Uganda right bajja kuba nti n'abantu baffe bennyini bebakola muki mu ebyo ebintu bya bannayuganda bebaweereddwa contract. Bannayuganda si bebaweereddwa contract naye era still bajja kulanga emirimu bannayuganda bakole ki nabo ba applying because abamu bwe twategeera nti amafuta bwegali n'abalala badduka okusoma bategeere ki engeri gye bepositioninga ku mirimu egiba gigenda okukola ki okuratingibwa mu ggwanga. So bannayuganda nabo tebatudde neŋŋamba nti tugenda kuganyulwamu. Yes, tetusobola kuganyulwamu kyenkanye naye era tujja kuganyulwamu nga bannayuganda. The voltage ye program gyokyalaba tukyagenderera mu maaso era nga tubadde twogera ku nsonga ez'amafuta mu ggwanga erya Uganda. So agwe wonna wenna abadde alina ekibuuzo ku nsonga eno ey'amafuta mukwano gwange kiteekeyo ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda. Engenda kubanga ate nkisoma nyina neno mwami gwendabye ngenda kuba ndooza nga musoma mu ssaawa yaffe ey'okubiri agambye nti President Museveni wanaamala okuvaako East African Community ejja kuddamu okukola naye nga ebibuuzo comments zonna zonna ngenda kubanga ate nzisoma mu ssaawa yaffe ey'okubiri era nga amanya nze omubejja Luwedde Lilian mu studios tulinamu mukyala Elizabeth Andera ate era wamu ne mwami Kyaguba Katongole tukyagenderera mu maaso naye nga tugenda kuba tuwummulamu mu kaseera kano tugenda kuba tukomawo mu ssaawa yaffe ey'okubiri. The voltage ye program gyokyalaba temuvaawo.
Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Kulikira ennyo ddala mukuwummulamu okwo tukyagenda maaso. The Voltage program gy'olaba manya nzeeyo Mumbejjaaluwe Delirian. Mu studios tulina mukyala Elizabeth Andera ate wamu ne mwami Kyaguba Katongo. Tukyagenda maaso tugayagaya mu nsonga ezibadde zigenda maaso mu ggwanga era nga musawo yaffe sose tubadde twogera ku nsonga y'amafuta awamu n'omukago gwasayiningiddwa eggwanga erya Uganda wamu n'eggwanga erya Tanzania. Yes, okuzimba omukutu ogugenda okutambuza amafuta nga gagenda kuba gava Hoima paka ku Port mu ggwanga erya Tanzania. Nenga mu kaseera kano atugenda kuba tutunuulira ensonga y'aba political prisoners abatwalibwa mu kooti y'amagye. FDC yavuddeyo ne condemning ekikolwa kino nga bo bagamba nti aba civilians balina kutwalibwa mu kooti ezitali z'amagye, balina kutwalibwa mu kooti ez'abantu ba bulijjo. So ye topic gye tugenda okubanga ate twogerako mu ssaawa yaffe omusawa yaffe eno ey'okubiri tugenda okubanga tusooka nayo naye nga gwe nawe nalina ekibuuzo genda ku Facebook page yaffe The Alternative Uganda teekayo ekibuuzo kyo ngenda kubanga nkisoma ebibuuzo bingi nnyo byatandise dda okuyingirawo ebibuuzo bingi nnyo nnyini ddala naye nga ngenda kubanga ate mbisoma abagenyi betulina mu studios babeere nga ate babiddamu kimu ku kimu. Ngenda kutandikira ne mukyala Elizabeth ye atubuulire ensonga eno agiraba atya. Yes, ensonga y'aba civilians okubanga bateekebwa mu kooti ez'amagye. Ekyo tukikondemmingira ddala okuba nti ba civilians tebalina kuba nti bagenda mu kooti y'amagye naye nga nti ensonga zino ensonga z'abano ba political prisoners twalaba badnopu abakwatibwa ekalangala ne batwalibwa mu kooti ey'amagye ate kati ne bazzibwayo ekitalya era gye bamaze ebbanga eriwera. Tukikondemminga naffe ng'aba-NRM si kuba nti bali aba political parties be bakiraba nti si kituufu
ensonga si ntuufu era balina kutwalibwa mu kooti eza bulijjo baba bakola ki gyebabeera bawozesebwa. Okay, mwami Kyaguba, ensonga eno giraba otya? Is this the way to go? Kino kye kirina okukolebwa? Ekirina okukolebwa ge mateeka get following. Amateeka get following agakirambika bulungi nti bw'obanga oli civilian you entitled ogenda mu court eya bulijjo. Bw'obanga right now oli civilian naye ng'osangibwa n'ekyokulwanyisa, for example we cannot differentiate you nti oba oli musirikale oba oli yadde ng'obakusanze busanzi na uniform. Niba kusanga busanzi na uniform y'amagye kitegeeza gwe either weerimbika mu basirikale osana ogenda mu kooti y'amagye bakuwozese obabuulire lwaki osangibwa ne kooti yaki oba ne uniform y'amagye. Mwami Kyaguba, awo wenyini weso bwengendo okusooka okuinterruptingamu omwami Luther Ferdinand ono leero alabiseko mu kooti mu kooti y'amagye Makindye bwe yali akwatibwa yasangibwa neki efigi nga kiriko ekifaananyi kya President Yoweri Kaguta Museveni n'asangibwa n'akadde buli obudde obw'omusumiro bwe banyenyanga kana kabeeranga ku meeza n'asangibwa ne kamukalakaasa oyo naye kimutwaza mu kooti ey'amagye. Yasangibwa nabyo ng'akola ki? Yali ku Kampala Road ng'alaga obutali bumativu n'engeri y'akalulu gye kakwatibwamu n'okubbibwamu. Bamukwata manyi tulina ebintu ebimu tugatta ebintu bya njawulo. Nze nagamba kuwa n'omuntu omu. Anyway, I condemn the act okutwala omuntu wa bulijjo mu kooti y'amagye. Me personally nkiraba nga si kirungi era si kituufu. Era we kiba kikolebwa mu ggwanga lyaffe nga bwekito bwe kiri nti omuntu wa bulijjo atasangibwangako na kyakulwanyisa kyonna, atasangibwangako na uniform y'amagye, atasangibwangako na nkofiira y'amagye. Of course tugibalanga general uniform. Atasangibwangako na nkofiira y'amagye, atasangibwangako na uniform yonna oba na ngatto zonna ez'amagye oba na ka pistol 3 anything ekyekwasibwa ku magye tasaana agenda mu kooti y'amagye. However, nze wenveeri nenkwata ndi mukugezesa nenkwata gwe omumbejja ng'oli musirikale nenkwata akabadi ng'olina emmundu wenkukwata nenkuba essasi for example oba dirikubya ettaka kitegeeza mba amanye emmundu era bwe bankwata mbeera entitled okuntwala mu kooti yaki just okukwata ng'olina emmundu ngo onzigyeko emmundu z'omusirikale nga ndi awo mbadde ngenda ku mulimu gwange oba ndi mu kukakanya bujagalalo n'onkwata akabadi n'onzigyako emmundu oba essasi ne livaamu mu butanywa oba ogenda mu kooti y'amagye kitegeeza omanye emmundu wagiyiga otya oyagala kunzigyako omundu nze omusirikale kati mulimu ebintu ebimu bye tutagenda atunuuliranga nnyo. Nze nkugambye my stand I condemn okwata omuntu wa bulijjo n'omutwala mu kooti y'amagye naye wabanga yasangibwako n'akantu akeekuusa ku magye aga Uganda ali entitled okutwalibwa mu kooti y'amagye. That's it. So kati oyo gondaze Ferdinand simanyi sinaba kutekinga mbadde siriiwo had I to be there nalibadde nsobola okunoonyereza nendaba circumstances we bamukwatira kubanga nze manyi abantu boogera bingi nti bamusanze na kano wano jjo wano let me tell you tewali muntu asinga munamawulire kulimba mu ggwanga lino. Nze bwonsanga wano Lilian bwonsanga wano ntudde wano mu studios omanyi kyenkola ntudde naawe tuli mu kwogera. Do you know what I do? So eggwanga lyaffe every type of people mwebali tosobola kumanya muntu oyo gye yali atambulira ani eyamulabako ng'akola ki. So before we establish the fact nti mbutuufu ono omwami ono ekyamazima bye bamusanga nabyo akadde n'ekifaananyi kya president oba naki byebyo byokka byalina era byebyo by'osobola okusanga n'ewuwe ng'era bye yali alina. I cannot commend I cannot put there myself nti please
my government, what you're doing is wrong, okutwala omuntu ono mu kooti y'amagye, unless we first establish the fact nti bye bamukwata nabyo n'amawere ge bakwata after all the investigations were with our investigators bye batuukako, that's what they found out. Omanyi nti leero bwe bagenze ne bakwata bano omukyala Mbabazi abagenda abayambala obukokolo nti bakola mu water ne bagenda ne bakwata ne babba omuchina bwe bagenze ne bamukwata omukyala alina information gyayogedde buli mugi asobola okutagamba twali twagana na kuba bukubi masasi. Now gwe ng'ogamba bali babasanga busanzi n'amagalo zino ezisumula amazzi olw'okuba ng'oli munamawulire. Before you establish a fact, nze kyovula banze banamawulire buli kaseera mbagamba, please woba ogenza okukwata ebintu byo bikwate naye don't make a conclusion there and then. First analyze your statements z'ogenda okukola. After analyzing the statements, then oveeyo ogambe eggwanga nti what now. Kyovula bateekano bu disclaimers by the way. Bino byowulidde wano si bigambo byaffe, bigambo bya muntu kinoomu, kubanga nabo bamanyi tomorrow they will be culprits or they will be victims of something. Therefore nze njagala nnyo okweestablishinga fact. Nze omuntu ne baba mukutte wali wembanga nze mbaddewo nenze ne ngamba no, what is the issue? We can, yes, then we find out if this person gwe mukubya amayinja abadde n'omusango, oba this person gwe mutadde camping right now musango ki. Do we need to go to police or we can engage the LC ne boogera naye, then we do the further investigations. Naye ffe twagala nnyo okusavuwaza ne tuteekawo conclusive answers. Bamusanze nakadde nakifa okay, gweoyambadde red belt ku mutwe ekifaananyi kya president kyagaza kyotambula na kya Museveni oli mumuwagira otali mulalu yali ayambadde ki kusasamaza gwanga gwe gwali omulimu. No, there are many avenues zetugendamu okulaga obutali bumativu bwaffe. Tetwateekawo nguudo okugenda buli omuntu agende ku kkubo kutandika kusasamaza gwanga ng'okuba akade. Avenues ziri ki? What are the guidelines? Dembe lyolina eryobwebange. Aha, naye nga tonkosezza nze ndi mukolera mu kibuga. Nze ndi mukolera mu kibuga. Woba tonkosezza nga sirina kati nze wemba nvuga n'otandika okuba akadenga neŋŋamba what's there nentomera emmotoka endi mu maaso. Are you going to pay? Nze oli mukunkubira akade wali nkutunuleko ntomere emmotoka endi mu maaso, ntomere wa boda ndi mu maaso. Are you going to pay that person? So wobanga oli mukola ekikyo nga tekigenda kukwonoona ddembe lyange nze ndi mu kitundu ekyo, you are free to go okikole. Naye woba omanyi nkyoli mu kukola kigenda kwonoona eddembe lyange nange mbeereko n'obutali bumativu wendi mbeere discomfort, nfune that discomfort nti really where am I going? When I look this side, when I'm looking the other side, I'm seeing everyone is doing his own. Ono ali mu kutandika kunyenyeza akade mu matu mutunuulire no. Naye the whole answer to that is our government is not supposed to take civilians to court martial. No. Unless they are proven information efuniddwa okuva mu bantu n'okuva kwoyo after omubuuza ye ng'omuntu n'okuva ku kitundu mwawangaalira n'okuva mu maka ge nti mu butuufu ono yali abaddeko ne pisto, oyo yali abaddeko n'emmundu, yali abaddeko n'ekyambalo ky'amagye, yali abaddeko n'engatto y'amagye, yali akuteko omusirikale. Yes. No, but okutwala mu kooti y'amagye is not unless you plead guilty. Naye okutwalayo tebakusalidde musango. Bakugamba tukutwale mu kooti. Yes. Unless you prove guilty nti mbutuufu emundu nasangibwa na lwaki ye answer. Lwaki tukyakunoonyereza we tuba tuzudde nti walina
ekyokulwanyisa kino ne kino ne kino mu circumstances mwe twakwatira osaana kubeera eyo. Naye mwami Kyaguba tulinawo amateeka tulinawo amateeka agagamba nti ono atwalibwe mu kkooti ey'amagye ono atwalibwe mu kkooti ey'abantu ba bulijjo. Gano amateeka agagobererwa nga tebannaba kutwala mu bantu mu kkooti zino ez'amagye. Omuntu ekimutwaza mu kkooti kwagala tikukozesa musango wabula kuzuula nti omusango n'omulamuzi akubuuza omusango guno waguzza. Yes, wogamba nti owekitiibwa omulamuzi omusango sigumanyi, then we find other means. Obanga omusango gw'okubeera n'ebyokulwanyisa bye bakugamba firearms oba engoye z'abasirikale oba kitobimanyi, then the judge asobola okuteeka etteeka nabagamba nti kati ono waba guno omusango tagumanyi, basing on this tumutwale agenda awozesebwe mu kkooti za bulijjo. Naye kasita ogamba nti ekyamazima obujulizi obuleeteddwa bwonna bunumika bulungi nti nalina ebyambalo bya uniform y'amagye oba engatto, kitegeeza you attached to army. Awo balina okuyingiza otandika okukozesebwa ne kkooti y'amagye. Awo kabwenyiriwe ngenda okubuuliza ekibuuzo kino mwami Mutale Farouk Hussein kyabuuza. Nagambe mwami Kyaguba obeera Makindye. Tell me when you as a civilian you are allowed to operate normally with barracks there. Ekibuuzo kifu. That is a wrong question, by the way. Tosobola kungamba you as a civilian you are allowed to operate with military. Who told him? Who told him that I'm a civilian, I'm operating with military? Who? And ye kyabadde ayagala okufuna kyeki. Tuli ku point abasibe aba civilians. Yes. Me, I operate. Let me answer him directly as he wanted. I'm allowed to operate with military kubanga nyiza okuba na information esobola okuyamba ekitundu kyange. Either bagenda kwokya abantu oba waliwo omuntu ategese okukola olutalo ku Bannayuganda mu kitundu, I go and tell the military police. Because I go and tell the district internal security officers because they are army officers. Or I go and tell the RDC or the RCC. They are security agencies. So I'm allowed to talk to security organs basing on the information that I've seen in the field, in the area where I stay. Then I forgot bwana Mutale jali wagambira nti gwenga civilian watuka dio otandika oti osobola okwogera ne military or your attachment. My attachment could be I'm taking the information which is to rescue my fellow citizen, my fellow people within the locality that I stay. Therefore, I can, basing on that, nsobola okwogera ne security or ne military. Kati bano bebatwala mu magye wabanga bayagala okudefendinga bwana Mutale mubuulira webanga bakusangako n'ekyambalo ky'amagye obanga to obanga bonanga evidence ekulumika bazze mu kooti ne bagamba oyo muganda wange naye mu kitwama ky'amazima ayina engato z'amagye ziri waka oba twamusanga ne pistol obwo obujulizi bwokka buba bumala omutwala mu kooti y'amagye omuwozesa emisango bwegityo. Lwaki obeera n'ebyokulwanyisa nga togendangako either yadewa n'ekimaka wano mu training nga togendangako kabamba ku training. Kati lwaki obeera ne pistol, lwaki obeera n'engato z'amagye, you get wati omusirikale waffe. So bwana Mutale muleme kubuzaabuza abantu baffe, tubabuulire ekituufu. When you have information, for example, wobeera tote wana nagamba nti wena agenda ku police bagenda kunkwata oba wena agenda ku military police bagenda kunkwata, genda oweeyo information ogambe nti nalabye omuntu ayagala okwokya nga ategesa amafuta ayagala kwokya abantu ba mu kitundu bwe kiti, naye nsaba mujje mutaasaba abantu baffe ababulijjo abali mu kitundu ekyo bagala okwokya. That's where you get the attachment kubanga you've reported the truth. Wewa mwami Kyaguba katuulireko okuva ewa mukyala Elizabeth bwe tuba tutunuulidde ensonga eno kifaananyi ki kyekiwa bwe tuba tutunuulidde eddembe ly'obuntu, because ba civilians okutwalibwa mu kooti ey'amagye tulina amateeka agasalawo nti ono atwalibwe mu kooti ey'amagye ono atwalibwe mu kooti ey'aba civilians.
mwami kyakuba honorable akirambise bulungi nti singa oba osangiddwa n'ebyo ebintu ebiba nti bimenya amateeka okuba nti okutwalira mu kooti ya bulijjo oba olina okuwozesebwa mu kooti y'amagye naye nga si kyabuvunaanyizibwa naffe tukivumirira okuba nti basivilian bawozesebwa mu kooti y'amagye si bwe kirina okubeera naye singa etteeka likwatirayo oba olina okukola ki oba olina okutwalibwa mu kooti ey'amagye. So bannayuganda beebuuza ekibuuzo kino nti lwaki opposition bokka be batwalibwa mu kooti zino ez'amagye? bwe baba nga bakoze okunoonyereza nga mu butuufu bino ebintu bakusanze nabyo oba dangerous eri community gy'oba okoze eki gy'oba Lilian, lwaki ogamba opposition kitata opposition? Bannayuganda ebibuuzo bye beebuuza. Kati balimba kitata chairperson we NRM mu Rubaga opposition abadde tali mu kooti y'amagye wano jju ne bamusibayo n'omwaka nga mulamba n'ennamba esinga bagamba mbu ya opposition. Ati kati wogamba wojudginga basing on the number who dies when and who is going to do what. Fe tugamba when you fall a culprit of doing something then meaning oyina okubeera nti gwe kikutuulamu nga gwe wobanga osangibwa n'ekintu. We are not looking at the number which is kyogamba tuli bantu miliyoni 46 bakuta abantu abali mu kooti y'amagye be tuli mu kutunulira basivilian abantu buli omujja nubianlis manyi nani bali 10 awo ku miliyoni 46 bali 10 naye kuwadde example kibuzo badde obuzo oli kitata Ibrahim yali chairperson waffe w'Erubaga NRM netumukwata netumutwala mu court martial ne yebakawo awo paka okuza bwe ebuzira. So baleme kubuuza bintu nga nabo tebamanyi lwaki ekintu kyapeninga in that way. Woba tomanyi kintu tokibuuza kireke. Nze nkugambye wano twatambula abaana nga bakwata nga bagamba abaana baffe bababuzaawo wano waggulu abaana baffe bababuzaawo babatwalawa nababuuza ekibuuzo kimu abaana bamwe babasanze bakola ki bakubakuwana ebipiira mulundi gumu naye abaana tebaalimu nengamba olaba okuleeta footage ziraga abaana bennyini be bagamba nti tebaalimu footage ziraga kamera ziraga nti be baali baleeta n'amafuta ne bayiwa ku bipiira be baali bakulembedde ensonga. So omunnayuganda abeereyo ne yeewuunya n'agamba eggwanga terina mirembe bakwata buli omu naye gwe osoose okumanya ensonga lwaki nze tebankutte lwaki bakuttemu oli. Bwe tubeera wano nga tuli basatu ne bajja omusirikale najja n'agamba jangu tulabe gwe gundi n'ogamba ye ayingira tugende ku poliisi tumale okulaba we establish this. Gwe ng'ogamba bakutte omuntu kubanga batulese wano bakutte omuntu nga tamanyi era naffe tetumanyi gye bamututte basiba abantu baffe babasibira bwereere. First establish the fact gwe bakutte gwe batugjeemu alina omusango kuba nze bandeseewo n'oli ne bamulekawo lwaki batuttemu gwe. So by the time fenafena tamanya nti ekyamazima law it is taking its course nga obudde bukedde but the law is taking its course. However tulinamu da syndrome nti buli omu alowooza the government is fighting the opposition. That's not true. However, the government also has a right to take our defensive mechanism, not the opposition to manipulate it. Yes, because our government is no kuberana ne mandate of moving forward without a stumbling block of the opposition. But if they want to ngabalina alternative ngabagamba chirudu tesana kuberaawo esana kubera katwe nga that's the opposition we have. That's different from the opposition of today. The opposition of today chirudu tesana kuberaawo ewunyira abantu twalo ujegere tulugale chirudu nga ambulance ereso omulwadde ali mu ambulance alina ogenda okufuna immediate operation, immediate attendance. Are very no rujegere tugale chirudu because that's the opposition we have in Uganda. Therefore, nze kyengamba we are not government is not fighting only opposition, but it is dealing with the insecurity. So we need to deal with the insecurity
and we make sure our country is safe from banachigwanyiza abalowooza bagenda kugenda baleete America, baleete simanyi ba France, baje batawangule emirembe mu ggwanga lyaffe. We cannot allow that to happen in this country. As Ugandans who think Uganda is peaceful, Uganda is safe, Uganda is democratic, and Uganda is moving forward. Studio line is 0789017145 0789017145. Aye namba kosobola okubeera nga ate oyita kusobola okuba mu studios n'obuuza ebibuuzo by'obutereevu ate n'obeera nga oddibwamu. Mwami Kyagulanyi okoze kutyobola ddembe ly'obuntu okutwala abasivilians mu kooti ez'amagye? Bayira kuba kutyobola ddembe ly'abuntu. Yes, I agree. Kuba kutyobola ddembe nange sikikiriza ne President Museveni takikiriza. Ogamba nti batwala omuntu wa bulijjo mu kooti y'amagye, baje bakwate Lilian bafaayo mu kooti y'amagye. Okukuba kutyobola ddembe ly'abuntu mu Uganda tukikiriza. And we ani yaleeta ensonga y'okutwala abasivilians mu kooti zino ez'amagye? Investigations that the government does. Yes. After investigating, ne tulaba nti ono alina ebyekuusa ku mundu, ebyekuusa ku uniform z'amagye, you were entitled to go to court martial. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu barankinga nzite security organs, omugwa security agencies, omugwa police, omugwa amagye nti ne LDO okutwalizamu nti beba bakyasinza okutyobola eddembe ly'obuntu mu ggwanga lyonna, within Uganda or the whole country or the whole world? Within Uganda. Within Uganda. Bani? Security agencies. Bani abantu b'eddembe ly'obuntu? Be bani? Cause nange kenyini nwanye eddembe ly'obuntu. Nange kenyini wendi wa. Ebitongole ebirwanira eddembe ly'obuntu. Ebikola ku nsonga y'okulwanira eddembe ly'obuntu. Webanga beeyita bitongole naye nga bebalwanira tebabitegeera, then they are not fit to be. So kyotegeeza si kituufu. I don't agree with them. I don't. Katutunulire ensonga eyali mu kalulu. Violence yaliwo abantu abakubibwa, abantu abamu basibibwa. So weva reports ezafuluma bano babalwanirizi b'eddembe ly'omuntu nakati n'abamu bakyali mukomera. Yes. So kyotegeeza nti bano bye boogerako tebabitegeera bulungi. Kyolina kyotegeeza. They need to establish the fact why okulonda kwaggwa, why try tugenda mu kalulu naye ne wabeerawo abakwatibwa before ng'okulonda tekunaba. Tutunulire incident yaliwo ennaku z'omwezi 18 ne 19 omwezi ogwa November omwaka guno oguwedde gutaka kuba amabega. Abantu abasinga abakubwa n'abattibwa baali innocent people abaali batambula obutambuzi naye amasasi ne gabakwatirayo. N'engeri police gye yakwatangamu abantu obukambwe bwe yakozesanga. I feel sorry for Ugandans that lost lives and those ababo abenganda zabo abafiirwa abantu baabwe mu katabanguko akaliwo mu November. Really we are very sorry for what happened, but we Ugandans also should think of our lives first. Think of your life. Manya nti nze Kyaguba Robert Katongole, what do I need in this country to survive? What do I need to be? Okuba nti ndi mulamu. Do I need to cause violence? Okuba nti nsobola okufuna kyenjagala? Or I have different many avenues ze nsobola okuyitamu to achieve my goal. We fight hard to help other people achieve their goals, yet we ourselves, we are not working hard okulaba nti our set goals or targets are fulfilled. Tudda mu kulwana entalo z'abalala n'ogamba ngenda Kyagulanyi mumute nga bamukutta alijinja. Nze ndiegwa ne Makindye wano wentudde bannayi wano ku The Alternative Digitalk. Kyagulanyi gyali mwagazaaki if I'm pursuing my own life. Era muzeeyi wange bwe yanzaala yangambako nti genda olwane entalo z'abalala.
so kyotegeeza bali balwana ntalo z'abalala nze sisobola tosobola kunyingiza mu kintu ng'omanyi nti gyendaga sirabayo. What am I benefiting when omusirikale waveri nankuba esasi? What do I benefit? oba ofiirira ggwanga Eryani? oba ofiirira Mama wange ne taata wange wewanga bagenda kunziika. Mama wange amanya asobola kuŋŋamba nti omanyi ofudde ng'oli muzira. Do I have that ear now okuwulira nga mama agamba ofudde ng'oli muzira? So tetugenda kuwuliriza bantu nze si bayira bano sibawolereza nze naye ate bwe tuba tutunudde n'abajulizi abafiirira eddiini still nabo baali bafiiririra abantu abalala ensonga lwaki bali celebrated kati tugatta ebintu birala bingi nogatta eddiini nogatta ne politics. Omusajja leero agambye nti osaba otya nti Katonda mpa obuwangazi naye ng'oli mwavu ng'oli munaku akuwa obuwangazi oli eki okitegeera kati ekitegeeza yali badde asaba kukola ki Katonda nzijaawo oyinza okusaba okufa ekyo kisoboka ati kati oyinza okuba tolina leero naye ng'ate nkyosuubira okufuna kati nedda mufunyemu ekintu kimu woba ogamba munno nti omanyi jangu onfiiririre nkwate omumuli gw'eggwanga jangu onfiiririre lwaki gwe tewetadde mu maaso n'obeera emabega yagamba simanyi obusajja buzze wawo ne bwentema naye mumusigadde wano mwe banyweza kati beebo so tetuddanga mu bintu ebyo bannaye nze bannayuganda mbabuulira era buli omu waali ebyo omulembe ogw'okuteekayo gwakoma ku Nuuwa okimanyi nga ne mutabani wa Nuuwa yamugamba munaye nzimbi eryato naye jangu oyingire mu lyato nkutwale Nuuwa n'agamba mutabani we n'agamba nedda taata sigenda genda naawe nze ndaba olusozi olwo luwanvu nsobola olubeerako oba guli omuti omuwanvu amazzi ganaagutwala gati amataba ganaatwala gati ogwo omuti ogwo gwolaba omuwanvu you get Nuuwa mutabani jangu tugende kati Yesu bwe yaje n'amugamba munnaye mutabani wange aganye mumbuulireko ajje tulinye omuti Jesus yamugamba omanye ekiriwo waba aganye ogenda kitegeeza naawe kenyini takuwulira anaawulirira neibawo muveeko mwesonyiwa. Mwami Kyaguba omukulembeze w'eggwanga bw'aba preaching patriotism kwe kuyimirirawo eggwanga lyo. Is it what you're preaching right now? Patriotism okwagala eggwanga lyo bw'oba olyagala osobola odirwanirira. Okulirwanirira si kukwata mundu si kugenda okwata omuggo okube munno olw'okuba ntakuwagira. Baani ate abakuba kiba okuba otegeeza. Tewalabako omukazi gwe bayambula olugoye omukyala mukulu ne bamwambula lwaki yambala yero mu kibuga ne bamwambula tewakiraba. Is that oli ali mu kubono omukyala olw'okuba nti ayambala t-shirt ya yero? Is that patriotism? Oliyimiriddewo ku lw'eggwanga lyo okitegeera? Okay, we are preaching that gospel of patriotism. Naye okutta omuggo okubye munno olw'okuba ayambala t-shirt ya yero, is that being patriotic? Kubanga okay fine goyagala nnyo eggwanga lyo okusinga nze nyambala essaati ya yero. So okulwanirira eggwanga lyo tekitegeeza nti genda okube munno omuggo olw'okubanga tawagira kyowagira. No. Naye Mwami Kyaguba olowooza ki ekyaviirako abantu okwekalakaasa mu mwaka oguwedde? Butategeera kyoyagala. Nze nali ewaka mu nnyumba ne baŋŋamba nti okwekalakaasa gye kuli kubanga Bobi Wine bamukutte. Nze Bobi Wine bamukwata olw'emisango gye gy'alina. How do I lose? So kumala emisango gyo singa yali ggwe nange njerwanira nwanja misango bannaye nino musango Mwami Kyaguba bwe wali onoonya akalulu tewalinaako bantu bakukampeyiningirako naye nga mbatwala mu violence. Bwe wali onoonya akalulu wali tolina bantu bakukampeyiningirako? Wabalina. Yes. I had 30 of them nga bentambula nabo. Yes. Abantu abo bakukkiririzaamu. Yes. Nti bw'ofuna obuzibu bwonna bw'okwatibwa balaga obutali bumativu, right? No. Mbagamba by the way, let me tell you one thing. Ekizibu kyonna ekintuukako mudde waka ne mubuulira ab'ewaka nti Robert afunye ekizibu bwe kiti so mumuyambe naye not fighting okunyamba bantuyite ku police mujje mubuuze omusango ky'oguntereza ku police. Where is have I recorded a statement or not yet? What does the statement say? Then
wekiba kyetaaga kuntwala mu kooti you follow me in court. Naye sigamba nti nze ngenda kuva eri nkwate omupiira nguteeke mu kkubo olw'okuba ndi mu kulwanira omuntu ali ejinja mu kooti. Really? Nze njokye mu kiwempe nteekewo ebipiira mu kiwempe ndi mu kulwanira Bobi Wine aliwa ali ejinja mu kooti. Olaba ng'ekyo kijja? No. My family members webanga bali mu kunwanirira bajja ne through my lawyer ne bagamba omanyi council ono bamukuta alina guno omusango. Ate bw'obanga oli denied okufuna access ku balawyer bo, what exactly did you do? The lawyer's right to court. That's the legality in this. Lawyer awandika baluwa nawandikira kooti asking okulaba client we. Era omulamuzi n'addamu namugamba you are free or you are not free okulaba ki client basing olw'omusango omunene gwalina. Naye kati wano mu Uganda n'omuntu nkwadde example n'omuntu yakwata abakyala ng'abakozesa n'amala n'abatta. Naye bamuwa bano balooya bano abatambula mu kibuga abatalina law firms ne bagenda ne bamuwolereza era naye yafuna balooyers. Balooya bano abataya bano abavubuka bano abava ku university abasoma ku LDC naye nga tebanafuna gwe batandikira ku sente zigulawo gundi chambers. Yes. Bagamba tuwolereza abantu ku bwereere era bagenda mwatu yafunye ne balooya bamuwolereza. Such gwolaba nti muntu mutujju mutemu naye olw'okuba nti justice has to prevail. Buli omu bamutwala mu kooti era kooti negamba musajja munayita alina musango okimanyi nti asobola okufaawo ne bamutanagamba tanamusango. Ebiseera ebisinga beekalakaasa oluusi nga balaga obutali bumativu ku biki ebibeera bigenda mu maaso mu ggwanga. Bwe balaba nti kino tekitambula bulungi abantu bavaayo ne beekalakaasa. Bwe balaba nti kino tekitambula bulungi abantu bavaayo ne beekalakaasa. Nayogera nti abantu abeekalakaasa oluusi baba tebamanyi kye baagala. Okwekalakaasa oluusi bw'olaba ng'ekintu kikususeeko oluusi abamu kyekibaletera okuba nga bavaayo okukola ki okukola ebyo bye bakola okulaga obutali bumativu. Ekirungi kyaffe nga bannayuganda okwekalakaasa okwaffe tetutegeera lwaki twekalakaasa. Ne mu Amerika beekalakaasa. Nze nkugambe tetutegeera lwaki tugenze mu kwekalakaasa. What is the purpose of okwekalakaasa in Uganda? Tetumanyi. Mu Amerika beekalakaasa nga bagamba batugo omuddugavu. Yes, Floyd. Ekyo kirina gye kiraga era ne poliisi yategeera lwaki kibaddewo. Naye ffe tuli mu kwekalakaasa Bobi Wine bamukutte. Naye abantu baali beekalakaasa okusinziira ku ngeri opposition gye yali etreatingibwamu. Otubadde tutunulidde Bobi Wine yekayeka tutunulire president wa FDC Patrick Oboya Muriat. Oyo yakuba kampeni nga talina ngatto. Kati sooka otunulire. Nze omanyi tulina ebintu ebimu bye tugendamu. Kati nze ntandika okwogera kwa Oboya Muriat. Ye kennyini nga yali tamanyi ki kyayagala mu ggwanga. Tamanyi. Yali takimanyi bairawo. Kiki kyotegeeza Mama Kyagulanyi nti yali takimanyi? Ekibiina ekyamukkiririzaamu kirimu abantu bangi nnyo. Naye bangi nnyo ng'ani. Honorable Ibrahim Ssemujju. Kati oleete Ibrahim Ssemujju omugambe nti ageze kwesimbawo ku bwa president. Olaba nobo bennyini oyo yagambye ali mu kunoonya musajja. Kati mu ggwanga singa kati ali mu kunoonyeza mu basajja. Stella Nyanzi yagambye anoonya musajja. Kati abo beebo abagala ofuga eggwanga egy'emitwe. Mulimu nze nani ono Ssemujju Nganda n'ekibiina kye kyennyini ekye-FDC bagambye at least tugenda kuwagiramu waliwo no Dr. Lulunge Bayiga I think Geoffrey Kanya bagambye obwa speaker tugenda kuwagira Geoffrey Kanya naye nga tetuwagidde Ssemujju Nganda. Omusajja amaze mu parliament emyaka 10 agenda mu 15 bagamba leero tebamuwagira bagala Geoffrey Kanya ate nga baali bamukubye ekisanja kwoloti yaliwo akomyewo ku luno kati bogo bagala owagira FDC that cartel that kakuni FDC tebamanyi kiki ggwanga kiryetaaga. Kyovola bano muganda wange Mayanja wabeera wanagamba ekibiina kyaffe kya NRM naye kyagira ku mutendo ogw'okwagala okukyusa ne twambalamu bbulu nga uniform. Nakugamba yero ku flaga kwayo. Kati tuwozubira obalaba.
The Voltage program gyolaba tunatera okubanga ate tunzika naye nga omulama gwe tugenda okunzikana gwo gwe gwa NRM political losers ab'omu kibuga ab'omu Kampala abagambye nti baagala President Museveni abawa obuwumbi 22 yes 22.5 billion Ugandan shillings ndoza compensatinga okuba nti baluzinga akalungira kutandika ne mukyala Elizabeth ye yasobola okubeera nga awangula akalulu naye ensonga eno ye nga ye ajogerako kisinsi naye ali mu kibiina kya NRM. Ensonga ya president ocompensatinga bannakibiina abaagwa si kibi omuzadde yenna bw'oba olina ky'olinawo okuba nti omwana omusindika mu levenda omuwa so si kivumiriranga nze kubanga NRM empata gye bamanyi nga muzadde waabwe so bwaba balabanga zino ssente zinaaba zibaweereddwa zinaakulaakulanya ebitundu. Tolowooza nti guno omutemwa mungi nnyo because bwe tuba nti tulabye abakampala basabe bumbi 22 ab'ewakiso nabo ne bajja n'ab'emitiana bwe batyo n'abalala bwe batyo. Engeri gye bazisaba si ngeri gye bakola ki gye baziwamu era owulidde omukulembeze w'eggwanga ng'agamba kanzireyo neerowooze omuzadde yenna towa mwana kinamwonoona omuwa ekyo kyennyini ky'omanyi nti ajja tandikirako azimbireko naye ng'omuzadde naye nga president wa party yabaga ekanzireyo nkole ki neerowooze. So is this the way to go nti bwe tunaaluzinga tusabe batuliyirire ssente nange bwe naaluzinga nsabe bandiyirire ssente? Not necessarily nti this is the way to go naye bw'oba olabye nti kizze tekikolebwa kiti naye lwaki this time round basaba si kubaliyirira nkugambye nti bw'obeera mu family ng'olina abazadde yes bw'ofuna ekizibu oba bw'ofuna nti nina kyenjagala okukola kale njagala kugenda bweru ki bakwatirako so basaba muzadde abakwasizeeko olowooza eno si ssente ya muwi wa musolo eyonoonebwa bweti ssente za muwi wa musolo naye nti ze basabye nti ziwaawaala nnyo mu kuwaawaala ennyo ne muzeeyi kennyini n'agamba nti kanzireyo nkole ki yerowooze so tabagambye nti agenda kukola ki kuziwa naye kaddeyo yerowooze alabe kikyayinza okubawa ekijja mu ki olowooza ssente zino tezaliteereddwa mu bintu ebyenkulaakulana ebirala for example tutunulire amalwaliro agamu tegalina ddagala tutunulire enguudo mu kibuga Kampala naawe oziraba zijjuddemu ebinnya biyitirivu olowooza tezaliteereddwa mu bintu ng'ebyo ebyokukulaakulanya eggwanga okutwalizaamu okusinga okuziwa bantu ssekinnoomu? Kituufu nti mu bbaluwa gye baasoma ng'abo abakulembeze mulimu ebintu bingi projects nyingi ze baagala okuteekamu ssente ezo si kuziwa nti oziwa muntu kinnoomu agenda atuule waka akole ki azirye kuba kwonoona. Tulabyeko abasaba ssente ezo nga bagamba nti bagenda kukola projects zino naye oluusi projects zino tuziwulira mu mannya tetuddamu kuziwulira mu bikolwa tetuddamu kuziwulira ku ki kye zikola. Waliwo mu NRM waliwo akakiiko akakola evaluation ku ngeri essente zino engeri gye zisaasaanyizibwamu bannakibiina. Kituufu nnyo NRM mulimu caucus efollowinga ezo ssente ziba zifulumye naye okuba nti zifollowingwa abo abantu bazze babeerawo ate be bantu olumu ababonoona ki ekibiina nti singa ssente zifuluma n'omutemwa n'ekintu n'ekigendererwa kyekigenda okukola zibeera nti NRM essaawa zino twalibadde nga tetwemulugunyizibwako naye olw'okuba zino ssente olumu zifuluma ne zikwata amakubo ki amalala ensonga lwaki olengera nti ne mu kalulu ka muzeeyi bateddewo okulondoola ku ssente ezimu ezasaasaanyizibwa mu kalulu ye caucus emu efollowinga ki ezo ssente ezimu. Reports zino bwe zifuluma ku ngeri ssente zino gye zisaasaanyizibwamu muzifunako access mwe nga bannakibiina? Access tuzifuna nga bannakibiina ne mumanya engeri ssente zino gye zisaasaanyiziddwamu zino zigenze wano zino zigenze wano weewaawo kansale bukolokolo nzire ewa mwami Kyagulanyi mu ddakiika zino entono nnyo ze tusigazza naye atubuulire kikyalowooza ku nsonga y'ababaka bano eno abaaluuzinga okuba nti basaba omutemwa gwa ssente ennyingi. Lwakuba okinyingizaamu naye kubanga oli wa kibiina kya NRM okubeera nga mwanyinaze Elizabeth bwakyogedde nti wobeera n'abaana bo obawo ekintu ekinaabayamba nga toyagala bonooneke maybe. However
mulimu omuntu eyaspendinga mu Kampala mu Kalulu nga yaspendinga sente nyingi nnyo ng'anoonya akalulu kubanga naawe kennyini Lilian okimanyi nti omuntu yenna bw'abazaawo nga ayambadde sati ya NRM bakugamba mumaze mu buyinza emyaka 35 kitegeeza mulina ku sente mutuwe ku ki mutuwe ku sente omwana ng'ali mu kunoonya akalulu mu field nga buli gwatuukako kubanga akalulu kaali kanyumba ku nyumba dootude okonkona nogamba abeeno ye muli maama nsaba ku kalulu nagamba teekaana ekikopo kya caayi ngenda akakuwa nga tosobola kuleka ngo gwosanze mutuufu nga tulaba twali mu mbeera ya covid abantu nga baavu bali mu maka gaabwe tebafuluma tebatambula tebakola so ogenda n'okunkona n'omusanga n'agamba mpa ekikopo ky'amazzi mpa ekikopo kya caayi nga tosobola kimu mwali mu nnyumba kubanga mutuufu omusanze asitavinga ng'era olina okukwata mu nsawo okole ki oteekeyo so ezo ze baateekamu balaba nga bambi baali basuubira nga bayiseewo mu councils oba MP ng'ayiseewo oba kansala ng'ayiseewo nti akasaala kagenda kugattawo unfortunately ne batakimakinga ate abatateekamu because of the political wave eyajja mu Kampala and Buganda region at large ne beesanga nga bonna bagudde nange mwe nali ate abasinga baali balekulidde emirimu gye baali bakolera nange mwe nali ko nange na mulimu nali ngulekulidde ate abasinga baali tebalina kye bakolanga mu butuufu alaba nga awo we wali gundi daily bread seekers awo waali wasobola okufuna akagaati kasobola okutwalira abazzukulu ewaka oba baganda be kona kaweddewo n'asigala ng'ali desperate kati omukubeera desperate alaba nga mulimu be bawa sente nga tebalina nnyo kye bakola kye bagatta ku pate ye yagezaako n'anoonya akalulu n'akanoonyeza ne pulezidenti we kubanga ye chairperson wa pate era zino sente balwadde bazisaba chairperson wa pate si president naye chairperson waki owa pate so n'olwekyo nze sigenda kuba nenya okuddukirwa chairperson wa pate yaabwe okugamba nti banayi mutubering out tuli bubi kuba tubadde tukiraba nga bakikola bulijjo ne bannaffe bano abatalina nnyo be bakola abayimbi tulina ne ghetto president simanyi nani ono weno Ruwafu presidential advisor ku ghetto youth bafuna sente banaye kiki kye bagatta ku kibiina nze nanoonya akalulu kange kuliko ekipande kyange ekipande kya president wange ekipande kya chairperson wa pate ekipande kya MP wange kitegeeza nina omugabo gwensaana okufunako okuva wa chairperson wa pate nga anzirizaawo okukena teekamu kyovola aba bagenzeeyo but tesaana nnyo okubeera nsuubira abakulembeze okuba nti bwe bali kuweereza abantu okwesimbawo eringa project nti bwenaagwa ajja kusaba omutema gwa sente bwegutyo tebasabye nti olw'okuba nagwa baabazeemu sente ze baakozesa it tantamounts to that amount so bwebanga bakitunulidde ne bagamba nti naye nze nakozesa obukadde 5 mu kalulu kitegeeza naawe woba osobola okunyamba nompaako at least emitwalo emiliyoni yadde 2 nja kusobola okuzaawo ntandikiraawo 2026 ensange nga nkyali mu bantu bange nga nkyasobola okwogera nabo kubanga wano we nagwa zonna zaggwawo nja kuddayo waka neebake 226 etuuke nga ne1 nga sina we ntandikira nga n'abantu bennyini baanerabira so si business nti bazze kubanja chairperson wa pate naye bazze okwogera naye nga chairperson wa pate nti mukama waffe twagwa naye tusaba otuberinga out tuli mu mabanja abantu twewola sente bwezi okuteeka mu bantu baffe kuba baali balina enjala nga akawunga kewaba wakaweddewo naye ate akawunga bakagaba mu Kampala wokka ate bwe tuba tutunulidde state yaffe mwe tuli ng'eggwanga ku nsonga y'ebyenfuna tuli wansi lwaki basaba okuba nga babeera compensated bwe baba nga bamanyi nti ebyenfuna by'eggwanga tebiyimiridde bulungi. Bailing out someone is different n'omuntu ova eri n'akudimandinga because ne chairperson akimanyi nti tebamu mudimandinga wabula they are requesting for a bailout. Mukama waffe tukole ki tuyambeko tuli bubi tuli mu mabanja
chairperson waffe wa party munaye okimanyi abantu twewola sente z'abantu ne tuziteeka mu sente zino zibakozesa oba kumpesenti nga sente zamwe wa musolo tulina ba well wishers abafundinga ekibiina kyaffe kya NRM tulina ab'emikwano bangi abafundinga ekibiina kyaffe kya NRM tulina abantu baffe abawabweru abafundinga ekibiina kyaffe kya NRM ne bantu kinoomu mu ggwanga muno abateekamu akasente mu kibiina kyaffe kya NRM so kwezo eziri mu kibiina ne iPod yes twafuna sente okuyamba ku babaka kubanga ffe tulina ababaka abangi mu parliament so ne iPod etuwa sente nyingi mu kibiina kyaffe kya NRM ezo sente wetugamba nti chairperson waffe wa party national treasurer mukwateko at least this amount mubailingeko out ba councillors 478 of Kampala ezo tezibera not this zino banamawulire bazi exaggerating bagala balabise anti bakuyita kulabisa kati balabise ekibiina kyaffe balabise obunaku bw'abakansalazi baffe ne ba MPs baffe mu Kampala babagambe nti bagenze kusabiriza chairman but that's not true. However, the voltage program joli mukulaba era nga mu dakika zino zetusigaze ntono kansomeyo comments anga 23 mwebale nnyo ababaddeko nga balaba omwami atwemere mwami Alex ndoza lile linye lyokubiri lindemye okubeera nga nsoma bwe bale nnyo okubeera nga olaba mwami Mutale Farouk Hussein we bale nnyo okubanga olaba otadde ebibuuzo bingi nnyo bwano yabuuziza nti why should we be lied? What's the cost of transporting crude oil and building a refinery? Byonna bibuuzo ebimu ku bye yataddeyo. Mwami Suboga Brian we bale nnyo okubanga ate olaba awamu ne mukyala Nancy Mamorin we bale nnyo okubeera nga ate mulaba tugenda kubanga tuwunzika show yaffe ey'olunaku luno olwaleero mwebale nnyo ababaddeko nga balaba mwami Mutale Farouk still abuuziza abadde ndowooza abadde addamu mwami Kyaguba ku nsonga ya patriotism naye nga voltage program gyolaba nyongera okujjukiza nti ebeerawo olunaku lwa Monday n'olunaku olwokutaano ebeera ssaawa emu eyakawungezi mpaka ssaawa 3 mu ddakiika zino ezigaddeyo mwami Kyaguba kasibula abatulaba awamu ne mwami Elizabeth ate naffe tubeere nga tuggalawo show yaffe olunaku luno olwaleero. Sibula abatulaba mukyala Elizabeth sibula abatulaba tweyanziza nnyo aba voltage olw'okutuhostinga era n'abawuliriza n'abalabi baffe tubeeyanziza nnyo amannya Ndero Elizabeth Female Youth Councillor Makindye Division musule bulungi tweyanze go yabadde mukyala Elizabeth mwami Kyaguba nawe sibula abatulaba abatulaba ku The Voltage Uganda ne ku The Alternative Uganda The Voltage show yaffe mwebale nnyo mwebale ddala era tugenda kusaba nti temuvangako abalina ebirango nabo mubireete mulangeko naffe mulabe ekintu ekinyuma kubanga twavudde ku TV bono obudde tetukyasobola kutuula waka kulaba mawulire because of jam olwa luxurious life ze tulivingamu buli omu avuga akamotoka nga ddaaka naye wobeera ku simu yo osobola okuteekako n'osobola okulaba ebigenda mu maaso mu ggwanga lyo n'omanya n'otasobola kudda waka nga waliwo akuteeze ku mulyango okuba akatayimbwa kubanga ayagala kunyaguleko ebibyo so ffe tubeera wano nga tukubulira Uganda is peaceful, Uganda is safe. Tambula ogende okola if you have something to do ode waka nga oli mu mirembe naye twewale otukozesa abavubuka we claim we are 70% of the Ugandan population naye if you think Ugandan population is comprised of youth majority is bebavubuka tugenda kusaba we live the meaningful life ate ne government yaffe naye tuyambeko abavubuka baffe bateeketeeke webanga era etteeka nga lyakuyamba muvubuka let omuvubuka naye abeere inclusive mu kutandika okubaga etteeka okuliteekawo okuliteesaako n'okutuusa okulimplementinga omuvubuka waffe abeere
one yes abeere kitundu ku kikwe kyekintu so ngenda kubasaba musule bulungi till Friday. May God bless you. Thank you for watching. Mwebale kuteekako data ne musigala nga mubeera naffe weekend nungi bakatongole mwebale nnyo mwebalirira bannaffe ababaddeko mwami Atwayire Nicholas webale nnyo kubanga ate olaba mwami Tumuhimbise Nomani webale nnyo kubanga olaba tusiima atera tusiima bwongerwa mwebale nnyo ababaddeko okuva gye twatandikidde okutuuka wano ate bwe tugenda okubanga tuwunzikira show yaffe ey'olunaku luno olwaleero amanya nze Omumbejja Luwedde Lilian tubadde ne mwami Kyaguba Katongole mu studios awamu ne mukyala Elizabeth Andera olunaku luno olwaleero tiimu yonna gye tukoze nayo olunaku luno olwaleero ngenda kubanga ate basalutinga mukulu mulimu gw'amaanyi nnyo omukyala Nabukera Teditenjo producer ffe olunaku luno olwaleero webale nnyo webali eddala mukwano omwami Jeremiah Mukibi director waffe olunaku luno olwaleero webale nnyo webalire ddala ali ku kamera kyusa ekifaananyi kino nakiri bwakuwa ku mwami Kyaguwa bwakuwa ku mukyala Elizabeth mwami Jeremiah webale nnyo webali ddala awamu ne mwami Rogers Tulyahabwe webale nnyo webalire ddala omulimu gwokoze gwadde gw'amaanyi omwami Mukosa Arnold Anthony tusiimye ako konna kokoze essaawa zino koli mu kukola nako tukasiimye akalango ojja kubanga ate okasasulira naye nga mwebale nnyo ababaddeko nyongera obajjukiza nno akatabo aka evolution of constitutional law, public law and government kamitwalo 10 joka osobola okubanga oyita ku namba y'essimu eri 0702 9076 0702 9076 okubeera nga obookinga akatabo kano woliwo nawe we tukusanga ate okubeera nga ate tukakuwa fe the alternative digital twewayo okubanga ate tubaweereza mu ngeri emu oba endala so bookinga akatabo ko olime kubeera nga ate omisinga mu ngeri emu oba endala ensonga z'amateeka gwena omuyizi asoma amateeka ate nawe ayagala okumanya ensonga za constitutional law, public law and government wekwate akatabo kano era nga kawandikibwa retired justice professor George Wilson Kanyehamba mukwano bere ngofuna kopi yongo budde bukyali olime kubeera nga ate omisinga out tusinkane omulundi ogujja ate mubere bulungi mwedaba. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.